Nga polisi n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe bikyagenda maaso n'okutema empenda okulwanyisa ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga, abasumba b'abalokole mu ssaza lya Kampala nga bakulembeddwamu omulabirizi waabwe Bishop Dr. Patrick Musoke basabye buli muntu okuba ekitundu ku mulimu guno. Njagala okutuusa okulabula era n'omulanga eri abantu mwenna eri ensonga ey'okwerinda kaakati n'okulaba embeera gye tulimu ey'obwetaavu bw'okwerinda olwaba abatega bomu ne bomu scares mu bitundu mu bifo eby'enjawulo ng'abantu bano bagezaako okutagetinga ebifo ebikuŋŋaanirwamu abantu nga amakanisa, ebbaala, obutale n'ebifo byonna ebiringako bwe biti. Abasumba nabo babajjukizza okunyweza ebyokwerinda mu makanisa gaabwe obudde bwonna okusobola okutaasa abakkiriza abagasinzirizaamu. Nga omusumba era omulabirizi, njagala okusooka okuba omulanga eri abasumba mwenna n'abakulembeze mwenna mu kanisa ne mu bitundu ne mu ngeri ez'enjawulo omuli ebintu ebikulemberwamu eri okutegeera n'obulindaala obw'akaseera tetulimu. Bandibadde buvunaanyizibwa nti buli kanisa efunayo omuntu mu yo abangulwa mu by'okwerinda n'okwekuuma mu ba ushering, mu basirikale ne mu bantu abalinga abo. Olwe tugenda ne tulilakisinga naye ngenda kubasaba mu kaseera ga kano nti services tubeera ne services buli lunaku. So tetulooza nti focus ebeere lwa Sunday lwokka, focus ebeere buli lunaku bya security. Yo msumba Francis Kalenzi asabye omulabirizi okutegekera abasumba bonna mu ssaza lya Kampala omusomo gw'ebyokwerinda okubawa obukugu okusobola okukuuma amakanisa gaabwe ku kabi akayinza okugalumba. Mbadde nsaba Bishop waffe wa Kampala region. Yes, tugenda kuteekawo tuteekewo training y'abasumba number one. Ekyokubiri babasumba bano bamala okutendekebwa buli mukulembeze buli musumba ayina ekkanisa gy'asumba nga ye senior pastor ajja atendekebwe. Bamala okutendekebwa atuweyo abantu beyeesiga abatali wansi w'abantu bana ku buli kyaki bajje batendekebwe security police weeri esobola okubatendeka naffe wetuli tusobola okubasomesa ebintu bino. Temunyooma bintu ekisingira ddala obukulu kye twayigidde ku kyaki eri non-complacent. Enkola ey'okuwandiisa buli agenda mu kkanisa n'okulondoola enneeyisa yaabwe nabyo binokoddwayo ku birina okuteekebwako essira okunyweza ebyokwerinda mu bifo ebirimu amasinzizo. Akakodi akalala ketusobola okukozesa wano bwe twali mu COVID twali nga tuwandiika buli muntu ajja tukola registration nga kituyambako okuba nti omuntu otegeera omuntu onaviiriddewa atuuse wana atuusewo saawa mmeka oba asya ne batunuulira afulumye saawa mmeka. Akulira ebyokwerinda mu ssaza lya Kampala era ng'omulimu guno agukoledde emyaka abiri Eric Lubega mu bubaka bwe asabye abasumba ne bannaddiini bonna okunnyikiza omulimu gwabwe ogw'okulyowa emyoyo kubanga abantu abasinga baweddemu eddiini. Mulimu gw'amaanyi nnyo okusooka byonna eri abasumba okulyowa abantu emyoyo. Ekiseera kye tuvaamu ekya COVID and out of you abantu bangi nnyo bakyali basibe kati mu busibe bwe balimu obwo olina okulaba nti omulimu gwa spiritual work mulina kubeera gw'amaanyi. Lubega era asabye abazadde okuba n'eriisa ejjogi eri abaana baabwe nga balondoola bye bakola kubanga abamu abeenyigira mu bikolwa ebitasaana kiva ku butafaayo bw'abazadde. Paul Mugaba yabadde ku Radio Delta TV Amasukkulumu.